Sikawere, yongeza kwa kudobozi. Kakulike. Akana tu akazali munga letu sebe. Mm. Tuitile muu kana chi. Akana kabeli doji. Mm. Tubuli le muu ulirote okubanti kati olitata. Mpulira bulungi nnyo ng'omuntu omulala yenna bwe yandiyiridde akuba nti ate ku sayidi yange kyanjawulo muko nti nali ngenze simulabyeko omwana. Akasimu kakusanga wa nti owaaye omukyala akusuuliddewo omusika. Akasimu era kansanga wano nali nkali nze. Obulamu obusanze otya mu kaseera kano konna okuva lwe wafuna obuzibu? Obulamu bwange tebubadde bubi nnyo ate tebubadde bulungi nnyo olw'ensonga nti sisobola kukola bintu nga luli bwe nali nkola, tembadde sisobola kutambula nga luli bwe nali ntambula, naye ng'ekyebbeeyi mbadde nakyo nti obulamu mbadde nabwo nga n'ebintu Mukama kyabinkoledde bulungi. Ebimu ku bintu ebizibu okukuuma be bakyala naddala nga tuli mu mbeera enzibu fe abasajja, omukyala kati nakawere, mubadde mu communicatinga oba just bafunye bufunyi mawulire nti azadde? Omukyala namuwasa omwaka ogwaggwa mu mwezi gw'okuna, okuvaako olupaka n'olwaleero tuli fenna wano. Omwana yazadde mulenzi yazadde muwala? Mulenzi. Mwana baby boy. Amanya? Amanya twamutumye alina byonna loading. Amakulu kitegeeza nti alina byonna loading. Ofuna amawulire ago osooka kukubira kwani ku simu kubenganda mama, sisters, uncle? Mami gwasoko kubi. So tubuwe mwako au ku reaction ye baba singa bakitwala bulala. Bakitwala bulala wakati wone mami naye so tuweko ku reaction ye ng'omaze omukubira akasimu. Mama nze nze komulenzi gwaina. Era nze first born we. Kati bulijjo alinda nnyo okulaba omuzzukulu w'omwana. Era yabadde musanyufu nnyo n'amutuuma erinnya. Eryo ly'owulidde. Bulijjo Alimpa toli Muganda kubeera erinnya bwe tuliwulidde. Ndaba wano waliwo comment nze n'agamba yiyi erinnya nga tetulitegedde. Nze ndi musajja wa Westana. Ndi musajja Mukiga, mami wange Munyarwanda naye nga nazaalibwa wano. Okubeera taata gwe kitegeeza ki gy'oli oba okitwala otya? Kitegeeza kinene eby'obulamu bwange, nekitegeeza kinene ne mu birowoozo byange. Bwe tuddako emabega kati nenzijukira lwe twakusanga eri nga bakuyunga amagumba ng'akabenje kakabaawo. Basawo bakuwa ku ssuubi ery'okubeera ng'oddamu okuyimirira ku bigere byo, operfominge, okole activities zo zonna ze wali olina okukola. Akabanga ako kaggwako ne bakwongera akabanga akalala oba tekannaggwako? Akabanga tekannaggwako nti kati kino kye bazimba, tuzimba gumba pya tetwateekamu byuma. Kati tuzimba gumba pya era sawa zino bampadde emiggo kati natandise okutambula mu byemiggo nga tebankuteeko. Okyafuna obujjanjabi mu ddwaliro lyerimu era? Bwa bujjanjabi nkufunira ddala ngu mala wiiki nenzira bubiri oluvannyuma lwa wiiki. Endongo omuyimbi kizibu okugyesonyiwa ne bw'aba mubuzibu butya? Alimpa stage okyazirinnyako? Zirinnyira ddala kuba obuzibu bwe mbadde nsinga okusanga wano nga banyumisa ku stage nga nti baba bansiridde kati mba neeraliikirira okugwa.
Olusi nina next stage na sina bulungi vibe. Olokuba nti basitudde busituzi. Tomisingako ko ku buseera nga buli bwafunanga nga kati bakwatirira bukwatirizi oluusi okupafoomingira abantu. Obuseera obwo sibulowoozaako nnyo kuba sigamba nti nazaalibwa bwenti kati nkimanyi nti budde bwonna ngenda kuddamu ntambule wali waliwo abantu abatambula mbalaba mu ddwaliro bwe bajjanjabira bigayaziwa baliraho. Bajjanjaba abantu ne bajjamu ne batambula bulungi. Era kye ndiko kati n'atandise otambula. Esanyu ly'okuzaala. Sanyu terinyonyolekeka. Ye first born oba ng'omusajja wali wasigadde ensigo. Ye first born. Osobola kinyonyola otya kwali atazaalangako Esanyu eryo? Esanyu eryo atazaalangako. Naddala mulembe nga guno agwowulira era gwolaba ku social media ogudowonkanye mu mbeera z'obutonde. Nze nga nze omuntu njogera kyempulira simanyi balala naye nga nze ndi musanyufu era mmanyi nti oyo ye musajja owa ddala. Ogambyeko nti omukyala wamuwasa last year ebyaffe eby'ekivubuka oba okugira kwennyini okw'abazadde. Twagenda ddala waka ne tukyala ne bamutuula mu butongo. Mukadde ke mwagenderamu nga ye Ronald Alimpa wa lusuku lwa seminti oba mukadde kali akalala? Yonyini Alimpa wa lusuku lwa seminti. Wakikola kagenderere fo tuleke emabega. Just mmenti we nali nkyagala nali mpuliranga ntuusi. Tetwala bako yaddeko bifaananyi lwaki ebintu oyagala obikuule mu kyama? Tumaleko kuddoboozi. Ebintu byange ebimu si musajja nnyonnyo wakugira nnyonnyo bwenti. Alimpa, mama fino kyamuwuliza. Mama fino aludde akabanga nga simuwuliza. Olowooza lwaki? Nagala mawulire tonna gamutegeezaako agezadde. Basitanga mmwe oba baserebu ebintu byammwe tebibula mu kamera. Kijja kitya nti nno gwe twekanze bwekanze nti wafunye zadde? Tetwalaba ku bifaananyi nti oba bya baby shower twekanze bwekanze? Abantu tuli banjawulo. Waliwo anyumirwa TikTok, waliwo anyumirwa YouTube, waliwo anyumirwa ki? Kati nze ebyo bintu sibinyumirwa nnyo. Nze bwe ntyo mpola ebintu byange mpola mpola. Jjajja w'omwana omukyala yazzeeko okulaba ku muzzukulu. Jjajja w'omwana tannaba kujja. Tannaba kujja. Ebintu ogambye obikola mu kyama bebi wa bbanga ki? Tuyinza okuba ffe tulabye nti muzadde kati nga wakwekadde ekyama. Bebi baamuzadde nga 15 omwezi gwe. Kyabika abamawulire tulina kye twakola Alimpa. Zenaku mukaaga. Twategedde recent naku bbiri emabega. Ye omukyala maama w'omwana ali mu mbeera ki kati agamba ati? Kabaka ntumye eno wammwe lwerumu ku luyimba lw'osembyeyo okuyimba ng'osuubiza projects endala okugatta ku eyo. Waliwo project endala gy'ogasseeko? Oluyimba lw'ensembyeyo okuyimba abaluyita onyenyangamu oba nduyita onyenyangamu mpozi oluvannyuma lw'okubanga nagwa. Era ne video twagiteeka nga ndi bwenti mukadde. Banno bwe mwali mu lugendo olwavaako akabasa kano abangi kugobambira omuli mirembe, wali ofunyeyoko kadde okugenda okubagizaako ku famire zaabwe?
Nze sifunangako kadde. Tumaliko kutoboza. Sifunangako kadde, olw'ensonga nti sitambulangako.